Fifi ekibi kimulumiriza. Fifi alumbye nnina ng'amugamba nti takyamutegeera. Ennaku zino ebintu abitambuza yekka. Takyaliko kintu kyonna kyonna kyamugamba. Ng'ate ye yamugamba nti ebyaliwo babireke basobole okubeera nga bakwatagana. Fifi ateesa ng'agamba nti enteeseganya ey'olumbe yandibadde etwalibwa mu mbaasa nga taata waabwe Siriva bwe yagambye. Kuba ye Fifi ku lulwe alaba nga batata baabwe Alani babadde babasuliridde. Essaawa ya leero bwe baba nga beeyimbye mu bintu byabwe ne ssenga waabwe Maria Rosa bandiba nga baagala kubeera nga batwala bintu. Fifi agezaako okukonvinsinga nnina ave ku mulamwa gw'aliko asobole okubeera nga adda ku saidi ye. Naye nsuubira nti nnina kakati amuliko step. Omanyi musobola okuba nga mutambula ekintu kyekimu oba ng'omu akuliko step naye ate n'okeera ku makya n'otambula n'omuyisa. Essaawa ya leero Fifi yamala dda okuyisa nnina. Naye nnina tannategeera nti Fifi yamuyisa. Tannategeera nti Fifi kakati waali eddaala lyalimu endowooza ye ya kika kya waggulu nnyo. Fifi agenda okulowooza ku kintu nga nnina yakirowoozezza dda. Jjukira nti eyazibula Fifi amaaso yali Joseline n'amugamba nti akamwako kali kusuula awazibu, akamwako kali kummisa ebirungi era kali kuyisaako ebirungi. Essaawa ya leero nti Fifi ekintu kye ne bw'aba akikola nnina ekintu kye ne bw'aba akikola Fifi ne bw'ayaziirana, Fifi ne bw'agezaako okwagala nnina amubuulire biki byatambuza nnina takyasobola olw'ensonga nti yeesikamu olunaku lwe yali azze okumubuulira ssenga by'agambye. Fifi n'ali yakitinga, Fifi n'ayomba ng'amugamba nti yeetaaga tayimu n'ebintu by'olumbe babikwase aba famire. Era mu kujja wano nnina amugambye nti ye nga bwe yamugamba nti ebintu babikwase famire era ye kwe kubikwasa aba famire n'abivaamu. Naye ate nga nnina ebintu teyabivaamu. Essaawa ya leero nnina ebintu abitambuza mu kasirise. Fifi tamanyi gye kigenda. Fifi agamba nnina nti olumbe lwanditwaliddwa mu mbaasa. Okulabira ddala nti Fifi mu butuufu yava ku mulamwa. Ddala ddala nga naawe okimanyi nti bakuzaala mu makaago, oyinza okuwagira olumbe luve mu maka ga kitaawo lugende ebweru w'eggwanga. Nnina n'amuzeemu ng'amugamba nti ekyo tekisoboka era tetukikkiriza. Mu ngeri y'emu nnina ng'ali mu kulya afunye akasimu akava ewali Samwiru era n'amugamba nti agende mu kisenge ayina by'amubuulira. Bw'ati amutegeezezza nti taddamu kulya kintu kyonna ewaka wano kuba obulamu bwe buli mu matigga bugenda kuba busaanawo. Naye olowooza ani ateekateeka okutta Fifi nnina? Ddala Judy ateekateeka okutta nnina oba Siriva nga Siriva yateekateeka okutta nnina? Kuba Samu amugambye nti bayinza okujjawo n'emmundu, bayinza okujjawo n'obutwa, naye ky'oba weegendereza kye kiyitibwa ekyokulya. Mu butuufu nnina amaanyi gamuwedde n'essimu n'etuuka okumuva mu ngalo n'egwa kuba ekintu ky'awulidde kibadde kimwewunyisiza nnyo. Olowooza nnina bw'aba afunye okutandika okukangibwakangibwa bw'ati ebintu agenda kubivaako, agenda kubita oba nnina agenda kugenda maaso? Era njagala nkubuuze gwe omugoberezi wange, bw'obeera nnina essaawa ya leero ebintu obijjamu omuliro oba ebintu oyongera kubikumamu muliro? Njagala obeere ng'ogendako mu comment section ompe ku nteesaayo, kuba oluvannyuma lwa bino byonna nga nnina bamaze okumuwa amawulire akomyewo ewabadde emmere ye, asanze Judy ava ewali emmere ye tamunyeze, talina kyamugambye wabula okumutunuulira. Ate era ne Fifi n'amutunuulira, naye nga bw'oba otunuulidde emmere eno Judy talina kyagikozeeko. Amutunuulidde butunuulizi. Wano we nkubuuliza nti Judy y'alina omutima ogwagala okutta Fifi oba manya nnina oba taata we Siriva y'alina omutima ogwagala okutta nnina oba bombi baagala kwekobaana wamu babeere nga bamuggyawo olw'okuba nti balaba nti alabika nga abaliko ahedi, alabika nga ekintu akikumyemu nnyo omuliro. Naye nze nno mbadde ngamba nti Fifi nti nnina kino ky'ekiseera kye yandivudde ne mu maka gano, kubanga bwe baba nga Judy tamwagala ng'ate Judy asobola okuleka oluggi nga luggule newankubadde nti nnina agaddewo, tesawa yonna abatemu bakyasobola okuba nga bayingira. Mpozi eky'omukisa omulungi nga Samu bw'ali ku saidi ye nti ne bwe baba bateesezza ekintu kyonna
plan iyo neyo kulumba nina Samu asobola okumutegula nabera nga teguka naye nga mu butuufu Samu kyagambye nina nti taddamu kulya bintu nze ngamba nina ne wane wakawe nnyini yandivuddewo ensonga zino n'azigobako ng'ali wasengawe oba edda ng'ali wani watatawe ne basobola okuba ng'ekintu bakigusa kuba w'anaasigala wano ndabawo okubeera ng'asaanawo kuba Judy alumbye ne Nassolo ng'amugamba nti atambula agende yamuleeta kumukolera naye ate alabika nti asaze eddiiro azze kusaidia nina Nassolo akanyiza kubeera nga yeetonde da sengawe nenga sengawe amugamba nti tachaina chance na kugamba nti Nassolo bine bintu yandi bivuddemo ne wakubadenga bamuleta kubega naye ekisera we kituuse yandi badde atunula butunuzi nga taina gulire lyonna lyajja kunina na Fifi dia zawali Judy atera nga taina na gulire lyonna lyajja wali Judy kuli zawali banina awonno nasigala nga ye akola milimu nga agamba nti buli omu amugamba sina kyennaafunye sina kyennaafunye Nassolo okusobola okuwangula omulimu gwe esawa ya leero Nassolo sengawe amuzza waabwe ddala ddala nina nga bwe yamuteeka mu kino ekintu nina anaasobola okulwanirira Nassolo n'asigala wano nina anaasobola okusigala ng'asasula Nassolo ng'avudde ku mulimu gwe oba ate ne nina agenda kulemererwa olowooza Nassolo agenda kukomekkereza atya agenda kukomekkereza ng'amaka gavuddemu oba agenda kugabera mukubanga yesengawe agambye nti takyamwagala olw'ensonga nti minsoni ezamuleeta zirabikanga zigudde buteba alabikanga takyazituukiriza era n'asaba nti atambule amuviire tabangako sengawe wanono nakugamba nti Nassolo yasula step Nassolo yamanya nti sengawe yamulese bw'atandigendedde ku bintu bya sengawe yandibadde byonna abyesonyiwa oba omulimu naberanga buli kimu akola bukozi kwegama nga ye tatunuulira bintu bigo bichi biri mu maka gabo esawa ya leero agenda kuzaako ki agenda kufuluma maka agende nina agenda kumupangira muwaka sente oba Judy agenda kwekuba mutima asobola okumusonyiwa njagala ogende mu comment section ompeko kundowoozayo nga bo subscribe nga bo like nga hate tubeere nga tusisinkana hata kuumira mpeera akunkuumire.